nti kibanda bamulinze bagamba mu parking yaziri awozo nazonna bategedde batanti agenda kubeera awo n'ekirala singa babadde baagala kumukuba lwaki tebamulinze ku mulyango ne bamanya bulungi nnyo ne parking kibanda wagenda okubeera ne bamulindira awo basooke bakukubira awo parking yaziri awo lwaki tebamulinde mu parking emmanga bategedde batya nti kibanda agenda kubeeramu eyo parking nze ndabaluwa ekitagatta ajye nsikiri lwaki bagenda okumukuba nga babawunsa baliwa babadde luddawo babawunsa twalabye footagem nga balwanalwana bali eyo mu busa lwaki emmotoka teyamulese direct nemuyingiza ku mulyango oba abayimbi bwe bakola ne bamugjamu bwe ne muba nga muli mu lutalo kwekikolementi n'ofuna obudde obugjayo essimu batukuba e Dubai tuli eno tulwana fight era kati n'ofuna n'obudde obwewooma engumi gy'otalabye ebyo bintu baba babipange jangu otukubemu 121 tutukole ensasagge Nyondo Media. Na Uganda angalo kutavulinga kufi Uganda paka Dubai. Aba New World Visa Experts chicho kudamucho. Bakulete de visa eyomwezi ogumu emyezi ebiri. A2A visa change. Freelancer visa. Multi-entry visa. Mwana watu nga bakufunira ne police clearance. Aba New World Visa Experts. Bagenda kuyambako okutwalinga ekibuga Dubai. Bagenda kuyambako okola hotel booking. Aba New World Visa Experts. Bakubire ku namba z'essimu emangawo. Ogenda basanga. Sanalbin Metro Station, Eki House, opposite Asian Hotel. Aba New World Visa Experts. Batuki ideko, umputu guave over New World Visa Experts 115@gmail.com. New World Visa Experts. Bagenda kubdamu, muguli chobuza, choyaga lukavuli na mudu Dubai. Mwana watu wekwa, New World Visa Experts. Travel with us. Ah, bane mwasu ze mutia, mwasi vye mutia, mjeba liku. Aliku kamila nawe kula msizako. Akamwenye mwenye ndaba kaiti ni usimanyo rashi. Nako nwa lero, ndino mkulu kwenye kubanga mbantu hila. Second sawe zidako. Nenga njaga la mbavuli renti. Chidi mu UAE sawe eno. Chechivulu. Chaba deo. Uluwa mkaga. Uluwa isi. Uluwa usejo. Uluwa mkaga. Uluwa usejo. Cha alien skin. Uganda wange. Chinechivulu chade chavu nkenke nyo. Nemu kushiranga chade chavu nkenke nyo. Ere byabaddewo bingi nnyo ebimu mwabirabye. Lunaku olwaleero neyungiddwako omukulu Big Joe nekunaku olwaleero agenda kutuulya kumanya g'amatuufu. Big Joe kimanyi likola sente. Mama wange. Wange mama. Big Joe likola sente si bwe kiri? Kituufu. Amanya agafa agakye namukama. Nyonda amanya ogalabaako. Engeri gye tuli mu bino ebya struggle. Osooka n'ogaleka abantu abo ne bagenda ne Big Joe kubanga. Obanga ejeyo identity yonna n'ogikuba ku ki media weyogera erinnya lyo so badda nkusaba olwaleero tugaleke bako tugende ne Big Joe kubeera kibamanyi kale tusaisa okula ku Nyondo Media kya ttendo kya ssanyu era nange nkwebaza okunkyazaako ku channel yeeno kabula mawanga buli wamu weeri era bw'obulya Nyondo Media omanya nti awo ensonga ziba zitandise okubanga zisuzigonjolwa bulungi ne mububi ndi wasanya okubanga nkusisinkanye nange naye ali muzito sibyamuzitula Bekijo batulengerera awo ku internet mbadde sinafuna muntu azitowerera muko nga bwenitoweredde nerasi webakamisana ati munaye tuba tulina okunoonya sente emisana netwebaka netuwumuza ku bwongo ne tudamu nate ne tuli fresh nga kubanga ensonga ziba nyingi ez'okwogerako leka nkwebaza okumpa akadde amasimu nempuliranga nengama Nyondo wange ensonga jamba nenkuyita kiba kyagala kukwogerako sometimes ebintu ebibayi zaite tugenda kubiwa budde tugana otuwe obudde naye ng'abantu abali eyo beetaaga babimanyeeko era nze olaba essimu zo neŋŋamba kampatendinga kubayira n'empisa z'omweziri simala gagaanagaana buli muntu atalina buzibu Of course, esongo jimanyi lwaki nkoyise era nga mbadde nsaba ne gonji bwalingi nnyo obeere muntu w'amazima oyimire ku mazima era oziremu ebitonotono byengeri okubanga nkuuza si byampaka olosaka nayo kyani wabula ogenda kuyimiranga gwe era nga tewali akukaseti kino kyongeri kino kikola kiri pozi nakyakyonderwerabidde chairman wa TikTok obanga onnyanjula
Big job, Mr. Chairman. Tukera byakandwa ko kakuru. Mr. Chairman, kera bidde. Kera bidde. Mr. Chairman, tusanzo kula big job. Eh, identity bate wedde, yukacha utandike. Utandike. Rundi bulichaga ajja chikuba. Kale mukama wange. Amina. Ekibulu chinene cha alien skin. Wachirabye. Wabaddeyo. Okutwalize wamu. Sabaddeyo. Owaso ngachi. Nze buli woyimirira mu kkubo ly'abantu abanyigirizibwa n'olaga nti weegasse ku banyigiriza abanyigirizibwa tuba twawukanye nga mabina obampe mudde nze sikolagana na muntu alinnya ku bantu abanyigirizibwa olw'okuba gwe mukama akusituddemu katini n'obeera awo gwe ng'olaba ebigenda mu maaso tobinaako buzibu neweerabira gye wava nze nali namba emuwa alien skin nga yakatandika okuyimba era n'olunakulo yasooka okujja e Dubai nakwata sente zange ne ngenda ne ngula VIP table. Kubanza wane mu Dubai sisasula bbala. Buli muntu mukwano gwange kuba ne isa yange. Ne nagamba olw'omutima mulungi. President wa Fatwanju lidwo mukubuka munnaffe natuka mu supporting. Nagana ne ngula VIP table. Nga tewali ankase. Era ne ntula bulungi. Wabula mutima mulungi ngo yagadde. Nga njagadde tuwagirani. Alien skin. Alien skin omukubuka ye ali mukwejjayo. Naye olw'ebizibu ebitalaga nti abantu bakyukakyuka ebyali buwa biraba bagamba akaba keweeyolera kakuluma entumbwe. Okay. Ensonga gye ngenda okutandikirako y'ensonga eno eyabaddewo ey'ekikonde era simanyi oba bawaayiriza oba tebawaayiriza naye waliwo omuntu eyaŋŋambye bigijo inawe namukubyeko eriiso olutalo lwatandikidde mu parking eri mbirizi za Venom Kilabu bakweri masala kubo naye ene eri wale nobo kitegera bulungi Venom kitamani bulungi yes awo wenyine wali parking wone wali omulyango naye agabadde mu nkubo waliwo eyagambye nti bano bakulengeddeko naye kamera zaavuddeyo n'okola ki nti era abavubuka bonna bonna abo ababadde bazze bakusojjaze ge mawuli agatambula era nga kabadde kagenderere okujja okuba kibanda bakole statement yakubiddwa bamukubidde Dubai era bamulemesa okupafoominga kyoyagala nkuddemu omanyi Nyondo Media kape yina obulamu musanvu obusooka ak'omukaga kagenda ak'okutaano ne kagenda mpaka kapa wesigaza akalamu aka ebeera ajana enoonya weyeekwata esobole okubanga ekola ki esavaivinge njagala nkubuuza ekibuuzo mpayo ensonga emu yokka lwaki omwana wa Nuupu alekerera ebintu by'alina okukola agenda kube alien skin first of all tumanyi omuntu gweyogerako ali anululi atambula negganga simanya ibulaka yabadiya simanya kwokikeremeti simanya bano bankwajjo simanya bano atambula negganga nga tetegerekeka balina ensonga kubanga tebamwagala era baagala bamuswaze baagala kumulabisa kubanga tebamwagala omulabi atulaba yabavaamu njagala kukugamba ekintu kyo Nuupu oba Bobi Wine bwakuwa chance n'otagikozesa bulungi amagenda kugaba gatuuse ffe abantu bafuutu soja olina kutwogerako kubanga otulendinga alien skin bwabanga agamba nti nno foot soldier yamukubidde mu parking aleete footage eno Dubai buli wagezaako kubanga okola ensobi oba ensasagge wabeerawo obujulizi nze ndi wa Nuupu seegaana ndi bwaya Nuupu musirusiru wa Nuupu sinansonga lwaki mba ngenda okuba alien skin abantu betwogerako bonna obamanyi bayiyabulamu bapangapanga kati nze omuntu ategeera ayina obwongo obulya engege n'ensikakkana tosoba binkwatamu ebyekisi era abantu bategedde abanuupu bategedde batya nti nno alien skin ali mu parking bwe mpaayo ensonga eyagenza okulaba ekiggu nategedde ntya nti alien skin era mumusanga no mu parking era mumukubi ekivulo ekyasooka alien skin ng'ajja Dubai wano kye basinga okuwa respect babawunsa abo boolaba batambulira ku bayimbya kubakuuma kubabwe kuba mulimu alien skin lwaki bagenda okumukuba nga babawunsa baliwa baabadde ludda babawunsa twalabye footage nga balwana lwana bali eyo mu busa lwaki emmotoka teyamulese direct
nemu yingiza ku mulyango baba yimbe bakola ne bamujjamu ne bamuteeka mu soko leke olinga ayina chiagala okunte kamu oba olinga o ayina chiagala okundowozesa kubanga tubadde kubiguru bingi na ye omuyimbi nga abadde agenda okujja okufumiga sijagamba bisera ebisinga wale bisera byonna tubadde nga tubalabanga emmotoka ejja neyimirira ku entrance ya kila mwagenda okukola ki wagenda okuyimbira abakama entuzijjayo tumukwata nga akola ki ngaavaayo kasooketeke wakati kumiti kakati gwe ngamba ki ekyatutte alien skin asooka apaakinge mu paaking eyo abafango ne bajje bamulumbira awo nga mazima ddala olwedde paaking eri kinnya na mpindi n'omulyango tewaabaddewo nsasagge nego ngamba ebyo bintu babipanga basobole kye kyogamba kyadde kipange tekyadde kyaddala nyono ngenda kugamba ekintu kimu ensobi gye tukola nammwe bannamawulire gye mukola kwe kuteeka alien skin ne mugerageranya ku ekiyitibwa nuupu kubanga weyogera nuupu oba foot soldier oba oyogedde nuupu atiraki ebintu byanjawulo ffe abanuupu tulina okulowoleza ebintu ebitutwala mu maaso tosobola kuŋŋaa nti neerekereza otulonze ne tiketi baagimba yabwereere neze eboga sikyamugendamu nze kasita olya kasita olya gye bakuwalana oba tukyalina makulu sisobola genda kulaba lyensikini tiketi yagi baagindeetera ne baŋŋamba muganda wange jangu olaabe kuba ffe bwe batuyimula bwe tusituka ne tugenda okulaba omuyimbi tulina namba ze tutambulirako nyondo tuzitowamu wano nti mwadde mulina okujja okulaba era waliwo eyaŋŋambye nti roseti kino nkukakasa ku bantu oba nga babadde 10 abazze okulaba 50 gabadde ga bakonsoje lwaki nti olw'ensonga nti bayagadde okwesitukira bo nga bo baleme kulumbibwa baleme kulimbibwa bajje balabe dda kituufu omusajja akyalina amaanyi omusajja yakoze mbu tebatwesiga ngaffe tujja kgenda mbu tukwate ewali abantu tandika obalimbalimba nti era abantu 50 nga foot soldier yakutte sente ze ebira mu 15 nawulidde ku bibiri n'agula tiketi agende asunge foot soldier gwe mmanyi nze kagamba ekintu kimu ba foot soldier balabaabwe babeera ku nsonga ya mukama waabwe ebitalina amakulu tetukuwa makulu tosobola kuŋŋamba nti eyo venom club ekinene nnyo webejjudde tasusa bantu ebitaano n'olabya ddala nti ejjudde kyogamba talina ba die hard be alien skin tebasobola kujjuza waawe wabadde munda wajjudde abantu bawa analysis ekifo ekifete venom yajjudde venom yes nabaddemu yajjudde babadde eriyo vyu lwaki vidiyo kangikyekemu tewagirabye ojja gye baterawo vidiyo tewagirabye nze nagirabye kuba nyondo ngimanyi bulungi nnyo lwaki oba okola eriyo vyu mu kifo ekitini omanyi alien skin basooka okugira wano tinabamu bagenda babagoba ekitegere nkuweyo n'akalala bino nze mbyogera professor chairman nambeemu wa tiktok anyiganyiige nenyonyi okuleka alien skin kaali kapange owakanamu era nga bweweise professor obijjawa mpaayo ekintu kimu lwaki omwana wa nuupu ajja asunge alien skin ate alina relevansi mpayo oluyimba olumu lwe yazze okulonchinga kuba tugamba omuyimba wogenda okulonchinga wogenda okuyimbira abantu ebweru oba olina hiti gyokubi alina oluyimba lwakuba olutrendinga lwogamba nti pate nga we yakuba pate ezasokeluyimba ki weluli tokolawo oti nga bokola abalala ezo enyimba omuyimbi sindi mwagala nnyo naye baagenda ne bamubuuza ku nkudi waliwo ti kale omuntu omuleka n'ashayininga naye ate amazima gasigala mazima waliwo kye bayita stupid music tula mukamera gagamba bi waliwo kye bayita stupid music ng'olina omuwuliriza ng'oli stupid okitegere kati olwo oluyimba ebalukukubiraku osobola okusasula sente z'ogenda otule ng'agenda olwo olugezo ageranya ku sizino simanja kupate tukuwe pate ŋŋamba luno osimanya tolekanga n'ogenda n'olaba abalala olwo lwayimba osobola otusasulira nga wasasulira pate kakati we nkubuuza ekibuzo negamba alien skin yazze mu dubayi okuyimba ng'azze kuyimba nyimba ki
Enkadde zo yayimba edda. Era sigala zize ne waziyimba. Sigala zize. Ogamba kamiliyoni wajjo performinga. Ku stage ayimba mpya zokka. Abako noliimba lwagendo kukolera ko lunch oba concert. Lwabagendo kuyimirira ko. Ngakwa kabinga lwagendo yimirira ko. Kati ngawo labanti nkuli agenda kuba music. Ayino liimba nkuli. Nayi nayi nyimba zendala. Aliyena skin oliimba kyobwa mulese lwagendo kuyimba. Gwatulaba tubuulire gwagamba kwe tuwalana. Hiti chiji aina sawe negeno muwalane. Ongame mbu seme abana ba 40 soldier abye studa abana makumi atano bagere basunge. Nga tusunga ku kichecho ekiriwo. Abana ba 40 soldier balaba abo. Bali abulunje mmere ne beba. Baina emirimu. Kitege tetelaga ya nkwacho. Ebali ya mmira. Ebafu wanjaga. Katuko ngambo chanze nerekele zotulonga nino gendo kola kumacha. Nenda wipoga si music. Popoga mu music. Stupid music. Zomuta solo kuzi japo sikedu yange yokukola alibera muntu ayagala enchuka chuka mu Uganda naye zembe kubyo kukola mungenza kulaba muntu atagenda kunga tako batagenda gata ku Uganda naye yo ukawe message yafa naye ogambo tianti echintu chino chade chipange ngabana be kuide dale nyono media oyo jiba uvide element na kola mwate rosetti oyo bogus propaganda mugamba abali enkwa kugamba ekintu bino kugamba mazima gwe ne mubanga muli mu lutalo kwekikolementi n'ofuna obudde obujja y'essimu batukube Dubai tuli eno tulwana fight era kati n'ofuna n'obudde obwewoome ngumi gyotalabye ebyo bintu baba babipange jangu otukube mu 1-2-1 tutukole nsasagi twatwakitinga media ebisaara biri yamada kyogamba nti nawo wabaddewo era ennonya ya sympathy nga bwe kyali last time bana basajja batambulira kuimpa serozeti waliwo otuka ku climax nga tukyasobola kuwa bantu kintu kigenda mu maaso njagala ombuulire rozeti lwaki omwana wa nuupu ajja okukuba omuntu oyo nga tuzze mu mazima ebyo mu bigambe bali abatalya mmere nefe abeebaka mwapanze ebintu byammwe mujje wano mukole obubadde bwammwe mwatulakitinga abantu next time basobole okujja ku music zammwe kimenke natuka n'ekiseera ekigamba nti bannange ndayaka sigenda bisobola muyite ramu ngawe yabisobola ddi ngawe yabisobola ddi first of all omuntu ogwasooka Rosette singa baali bakuba singa baali bakuba nnyo alien skin baali bamukuba biseera ebyasooka omuntu ogwasooka okujja Dubai ataka sina ko yali atunda nnyo ngawe baali bamwagala nnyo baali mukuba yali atunda naye yayonoona nnyo sente z'abantu omanyi business okupromote okuleta omuyimbi ba business side ya ba promoter yes akati fetula ba bulabi gwe mtu nota ticket ya soka nota ticket yokubiri no leta mwanyi na zembo ayino kuwelekera no leta dadjawo agenda okufamba ayino kuwelekera no kwata ganga yonna note nyonyi mwenda abate basikala nga bacha kwagala oshitege kakati uobanga watte sente za abantu ebiseleyo gwe bakukuba kibira kikola amakuru saja memmanya ina malala ate abantu kimanyi tinze ya soko kola video mu Uganda yonanga njikolera aliens skin obuloji mubulunji kuchimule chaso kanave ne ngamba ali ne skin bwatakendeze malala eh video yeyo abana bafangu ni lebancha wera tebanjagalira ko dalinga nali mugamba mazima kati saa weno chechiliwo video yange njaji kuwoji batereyo yenze na soko ko nali ne saka maya nga yono ne sente za promoter nenga ne kola video ne ngamba musajjo no tumwagala nnyo na yemu bintu bya ino kola akendeze ku malala na akamanya nokwemanya no bera muyimbi yenkanawa so enswere kwagala yekugwa kugwa bwe nabagamba akasera ako yali tanalaga kibera kibera naye wasobola okuvaayo no mubulira amazima atengo kya mwagala nakatisimu kya wamba simanya ati naenza kasuka imira mu kubo lya amazima just over obo kuvira no kola boga suo nebo mfuna chance nge manja kugamba kubange naye kantu kwagala wako kwa kantu kano kongambye mu kako kubatele izo kubanga yabande stand tukatwale tukatwala nchidamu nga tunude mu kamera alien skin ne bafutu sibana bagundi bano bani bano bafangoni miti
bakoze stand. Tosobola kungamba wane Dubai mbuba kukubi. First of all omuyimbi wajje Dubai ne wabera ku visiting visa. Obera okukola ki? Government yekuvunaanyizibwako. Era obera ku insurance ya government. Adi nisikine wewa amukubi agenda filing file. Tugenda kuba tuwoza abamukubye bagenda kuba bawoza na government sa adi nisikine. Lwaki atya? Era nga lwaki adi nisikine yete composition ye mukuba. Ozo kuyimbira abantu ekikutwala mu parking kyekyaki mukansooke nkiringe. Kubaana ba Alien Skin ababadde awo bonna be nalabye nga bayaninga okumuwa haga. Lwaki banonzeemu wano kubagamba simanya fukusooni. Era abaana bafukateka nkunyonyola ekintu kino. Rosette. Si buli muntu atayagala Alien Skin nti bafukusooni oba wano. Waliwo abantu abamu tamwagala nacho nga yabakyawa. Nga bamukyawa tebamwagala bwagazi. Gwe n'olowooza nti kati akuwalana fukusooni nkugamba ebigambo bino. Teri wafutu soja ina maani na budi kugenda kuononea ku bintu bitatu zero. Kubanga neche neebuuzizza egaali yabadde ayina nene abaana bajjawa abo omutima kubanga kriminal yange yabadde nga mukaaga ate bano jjukira bo badde banyina okusinga kaawe abaana bano bajjawa ogwo omutima okuyingira abantu kuliko Coach Kereme kuliko Kabadia bonna si bamuzannyo ye nyini anlule naye tebamuzannyirako then kwabadde kaawo n'abalala. Abaana bali bajjewo omutima gw'okubayingiramu. Kyekyo kye nkugambye kabadde kabadde. First of all nga tonaba kuyingira mu gaali ya Alien Skin oba omanye ekigenda okutuukako. Bagenda kukukuba na bakuwa ne receipt. Oba musajja gwe tudiringa naye oba gwe badiringa naye bamumanyi. Si mwangu. Munaggete era nga bagamba kituufu byayogera bituufu. Kakati nga tonagenda kulumba Alien Skin ayinawo Coach Kereme nti mukubi. Mulungi nnyo. Wabikonde bya ddala teyewaana. Yes. Ayinakwoyo oyambala mask. Yes. Ayinakwo simanya okabadia. Yes. Abo bonna bakubi. Kakati gwe luyongoyongo futi soja ayagala obulamu bwo. Ogateko n'abaana abawano. Ogateko ne baana abawano. Ababadde bo. Boxing. Yes. Nabo bakubi bulungi. Kuliko ne coach omulala lwakuba nyinza obutamwogera linnya. Amwagala nnyo. Coach wange oyo era nkutumiddeko nkimanyi era gwe alimu kubategesi waliko. Mukubi akukuba professionals zanye kati gwe lwaki obungamba nti nze luyongoyongo onali kamutegede tiyabaddewo nenga omutegede nenga wakukido nnyo ogenda oyingire mu yenga wanga nebali bazoba tebakitegede nti oba either wali oba taliwo kubate mulalamu ate ye mulalamu tayagala kumanya abo simana bakabadde abakolementi mulalamu ngayagambye kusikula otalo wane Dubai. Awo naba mwana jawa amanyi. Hey, akajaga ingire ngatashimanyi choba wali batali manyi choba sigade bali mu motoka. Abana bano bayine emiti bano. Wamulabye ko? Oba tumwogere. Tumwogere. Ananyiga ye wange kasita nange yantega ke yantende ka ke bikonde. Mm. Wachi patanto mlaba. Fanfe nyo wa Alien Skin. Naso no kuogera ko bachikunyiza. Wamulabye ko kugali awo. Tole tabo bonabona abita ba anirule. Naye agambye kukuba wano ayinza okuba Dubai fena ne tufukamira. Oyo kochi gwe nyagala ko batante yatendeka bano bagundi bagolola Moses yabatendeka. Bano ba Abu Chikenwa. Munne nyo wafafe wa alieni. Kati jukira omwana abana bakimanyi. Nti kirizo obogane. Batante bada ino kubera. Wamulabi. Bane wangubani abade taliko. Naye gwe ojawa amanya agajja agayingira bamumanyi bamutya. Omanyi kyo bagada sigade mu motoka. Ngalaba bigenda maso. Awo na abeta ba anu. Ojja wa manya gaja gayingira. Ugenda oyi obi Alien Skin. Ezo stunt za meza mugenda okuzanya. Olinga agala okutuusa. Si tuba mu samba gamba kitu. Ezo stunt to ochi ge mazima. Tukiriza kumpaka oba. Si bya mpaka kitu. Tuwa mu obudde okulowoleleza. Tewe kya kulowoza ko omuntu ga mugenda okulowoleza mu mumanyi. Talowoza. Olwachi obolowoza. Speed oli jagenda okutwaira ko jogogendera ko. Mu butuufu tukiriza tugane Alien Skin ayina abakubi ayina eggaali. Tewali mwana wa futu soja nawe okuba nte nga mwagala nnyo okukuba nabo bakubi asobola gana neŋŋanga gaali eyo. Alien Skin n'omusibe w'omwaka wano mu Dubai byafiirwa bitini nnyo. Kati gw'ogenda oyingiremu eyo eggaali bapanze kintu kyabwe mutukole kasitanti tugambe mbu ekivulo kiba kisaze nupu yakikoze ki yakyankalanyiza okategedde obanga kudireko. Bapanze kintu kyabwe ngwe kivulo kiba kisaze
amawulire ge bagenda okuwaayo enkeera abalina okubakyankalaniza naye nga tewali mwana wa fuuti soja no bino ebigambo byogera bibyo waliwo eyakutumye osooka kulowooza okubyogera muli mutima toyina muwadde akati yao okutya twakulekere wetwayingira no nga muli bagumu mitima mugi ati togenda kulumba bantu fe tuliwo okubuusa bantu togenda balimba we you attack Noob ngokimanyi bulungi nnyo waliwo aboogezi tulina aboogezi aboogera obulungi gwamulabye atulaba n'atuwuliriza fena tukimanyi anulule ne Kampala omugamba tukola kyonna akikola eggaali ya nulu etambula nayo talina gwe yaleseeyo okugyako kyapyoni kulu bonna n'abaleeta Dubai ngamba owa fuuti soja omu yekka asobola obbe ŋŋanga mbu agenze babuzaabu ye gwe owa fuuti soja ki ekikutwala gye batakwagala aba fuuti soja beewa ekitiibwa kantereere kajone ku mazzi bigijo profesa obijjawo bina byenkugamba fe tutwala obudebe tulya emmere tutula ku mazzi netwebaka bulungi nnyo netulya emitwe gyengege netumanye abantu be tugenda odiringa nabo batugattako baba batwawulako batukusanga nga otugattako tutambula naawe batukusanga nga otwawulako mukwano nga tukusabudastbin nkwoyo omuyimbi ow'amaanyi mu Kampala nga newategeka ekivulu tugenda kuyingira naye nga wa NRM lukolwa bamuyita Mr. Jajjalagadi Jajjalagadi muyimbi wa NRM ne bwategeka ekivulu kyakakadde nambole wali omuliddeko nga atakinga saidi endala gwe eggi ly'enkoko kiki ekikutwala omanyiire omuntu akutaddeko amafuta nekkiriza gaana lekayo alien skin yali muyimbi yes mu ghetto zaabwe naye omusajja kyakulani yajja n'atugamba bannange mbeegayiridde mu luganda mwenna omusajja waabazze n'agamba nti muwagire mugere muwagire twadduka emisinde abamu tebannadda balookingirayo n'abamu tebannadda zesuwalana kugamba mazenga okikiriza ti amanyi akyagalina twogera ku maani naye kyenagambye nti kapa ebeera n'obulamu busanvu ogenda kusalikako kati musajja wafaali kapu asigasa kati kajiyetisimuli tewali muntu waali enisigiri ategeera ali awo asobola okugamba mbu agenda kwogera statement ensi egitwale nti yamakulu kiddemu ojja basanga batintinze enviiri oyo ye mwogezi wali eri wabbangoli ojja basanga nga ettama liri ero kale tomusobola tuzza mu situation gye twalimu twagirimu ne twagifunamu abo si ba ghetto president twalina ghetto president atyakati atyakunyumiza twalina nsi nsi ngadduka beebo kati eyo lwaki twagibamu sitwamulabye kakati gwe njagala ompeeyo omwana wa fangoni agenda okuyimirira mu kamera nga tawe mudde ayogere statement uganda egitambuliremu mugamba agenda kusuakitinga sentensi bbiri nga temuli Bobi Wine nga temuli Nuupu bwesala akabira mugamba ayogere statement bbiri obanga statement mpanvu bulungi kyetuyita statement okimanyi omugambe munnange ekolayo statement nga mpanvu totekamu Nuupu totekamu fuuti soja bwesala akabira netuuka emakini mubalakisi baganda bange mubale kubeerako tunatera okumaliriza naye nga mwebale kutwagala mbajjukize mmwe abaagala ekizigo ekya Nyondo Green labike bulungi nnyo balange twewaayo okubanga tubakolako bigijo ndabika ndya si mu ngeri eri ndabika bulungi mashanda mwami wampisa era obanga olina bupulashi eyo bugambe musajja ateeka mugeni mulabika bulungi nyo ekizigo kyakikola tolinga mwanyinaze mani mwanyinaze mwagala nnyo naye oyagala kundazaawa yewange akimanyi lwakitakomaawo mwala wenza okanga akunda obugalo ninga yewange ajatereera naye obanga olina ekizigo
bala kalao chiko kita vyojege uchaya kala tuongere yo zobude mbira leo vo uli angu kone mbode tunaku wendi tuwayongere yo usonga ezgata kukwanga ngatano mumani usonga ezgata kukwanga nali kukamera ndaba ganye yo mtu waga wajuku kona shi Nenga nubu, tuwa aniliza, tusonyua. Esawa chiba chituse msajia wa moyo nga alaba gamu wada mampati. Haka imba kabu gendo, kabu gendo kamanyu. Haruwa. Mtikatiko maweka, chitawa kulindi linde, nyamba kwa maweka. Mukama kwetaga, mte walimu yaye. Nenesi ya kulimba. Balimba. Okategete. Katike kukaino kutambulina konti. Vamos situla. Ebyensi nebimuyingira. Mesa wayo najja kudda. Amanya mazi. Ajja kudde waka. Teyera bilanti eyo jali. Ukakasa. Wabadde yo banji. Bakumenyere. Kwaina ashibaga kato. Ashibaga kato ngeno yalilo yu. Esente nezimu ja side yeri. Kagenda haliye. Mesa wayo manji ali. Arunda mbwa mukibira. That guy is surviving on kurunda dogs. Why no wakabina? Nese mutia, nganye nyepina limu fena fena netutia. Umumani? Mami kate. Kate ni kusasira. Sao yono manji hali? Made mu house, umu ni mu Canada. Made mu Canada. Nakula che. Made to chumani. Mujutakizi mga utambla mungu. Nageno nakumeche. Wali na, jadja yuchuli. Kata utepo ogera na kugera. Jadja yuchuli, nga yogera. Rest in peace to Kwagan, the Gambo Yadi Runji, or rather Kumogendo, Nagaro Kuda, and one is the Kuba. Gamers in a fact is a fact. Oh, fast achieve, will you mind look far? Together, walk Satu. Situkizam, while I had a panka panking you. Chogamba and Toyo, Sajao, Yari, Amania, the singer of Bebekuru. Hey, Muyero. Mwana agende kukenzo. Mwagende? Hei, kenzo wafe wano ino wano firebase. Mwanja ali saa wenu. Habakaza haba wasa batu. Ya kwa wasa batu meka mleke na mwade kuchijira kuchisusa. Ya wasa lima. Lema. Dokta na mtu wala kati alieno wata wata. Uyu wakubili gwalina. Chogamba ya zara ni ya soka. Mwana ya soka ya muzara. Akachogeza kugamba nti bana bali musango mukazi nga ina bana batano buli omune tata nosanga basajja baina bana kuminika bwe ina mama nze nompo nyondo olaba nze nompo nokaza na interview nze ndaga nyoko kera mazi jazz mu nyalo ya jazz mu nyalo gamba ya gamba ni jazz mini ya jazz mu nyalo omanya ngumye na iyi aliwo omanya ngumye eliye yo big talent kale na ntoro nda ta yali bigambo by'abantu niyo Jasmine ne gundi nani atabira ko bantu bakenzo nanto Justin yali bigambo by'abantu bali ga Justin bakola shi kati abo tuzo bale kanti relationship kubatu yaba wasa netu agala tukugambe eti buli agenda side eri yajja mwami ayine ngeri ya kuteka wao na noberanga diversion nakusaka kazigo nakuwa ka sente nolanga kakuzi bya maso. Yes, I got a babu, Zabanango, my Nanka, Tauko, Kogra, who song a champion good ali. Champion good ali. Who says, oh, my Nanka, we are Gambo, my Joker. But I don't know. What do you want to call Otakan? If I mean, see, if I mean, alien skin, Wabula, Bonga Baba family. And you buy a champion of alien skin in Agamba, Soka, Udeke Waka, who's supposed to give it you. I am a family.
kuchana kachu wende. Dada wange, wabanga, you want to attack foot soldiers and all. Just not only killing. Or your guy, just because it's ghetto youth. Era ali anonoreti, abude tula. Ensonga chumulikira ku. Chemu saba chiri chimu. Afune line. Afune line. Katumaliriza. Amanye waino kukona. Siwa chitalonga walu. Walaba anga music we. Mukama mtadeko akasubi. Nafu kachari saa wenu. Aleme kulinyi nilaba na abantu. Wanga saa wena jakuba ya kugambe. Ndabi nilaba anga kukabila. Bameka. Uganda nene. Okujigeza kabila. Omuli emiti ebiri. Aleke abantu. Abantu baina obusungu kumutima. Aleke abantu. Eranze alien skin ukugamba ebigambo bino wamanga ne abafuti soldier abo. Temutambuza kifananyi kibinga mmaliriza. Nti waliwo omwana wa foot soldier mu Dubai eyabadde ayagala okukukuba mwazanye stanti zammwe nga olowooza tokyalina numbers. Ddayo kukabira omanye ng'otudde bulungi nnyo ky'olina okukola. Essaawa eno gw'onoonya bannamawulire wali luli wabagobanga. TV ng'ozeebadalirako kati saawa eno gw'ozinoonya. Buli kintu ekigenda mu maaso ne kigenda ku climax kiyina wekituukira ne kikka. Omulala nti ebeerayo nnyeyo emala nekkirira nefuna ekyokulya. Obudde okyalina okyasobola okubaako ky'okola. Abantu bakyakwagala saawa eno. Dubai osobola okudda naye nga tokola stances. Bapolomota bawe ekitiibwa ekyo kiteekako essira nti omuntu akutaka senteko n'akakuwa ogendo. Akawano ka bulumi kabali wingi abo bakuwaga bakadama bali ebiyumba abo bosanga bakuwaga mu reality abanne Big Joe katukomawo olwakadde bibadde bigambo bya Big Joe fe wetuli okubaleetera abantu bonna era buli omu awendowooza weno we wakati oweri gaffe aba Nyundo Media kadusisinkane nateera obere bulungi mukazi gw'omusirusiro obutategeera nakugambye okugenda mu bantu abatunda ebizigo abantu abatunda ebizigo kati bakunonye fesiyo kati tugende omutwale wagula ebizigo mubiru naawe ndeka ozo nsikasika bannange kati obadde ki tugende nawe wagula ebizigo ye wano wenyini wano wenkulese wenyini wano okakasa we wano kati tuyingire oba we wano ye wano wenyini nagula ebizigo wano tuyingire ye wano ne ojebaliko Ono mwanyi? Simo mwanyi. Okakasa tomo mwanyi nga taga mwe wano. Mkazi gwe tomo mwanyi. Njagala kati kumbulira watandika ji wabisomera wa. Yono mkazi mwe nyini nyini ono. Yono mkazi mwe nyini ono yampe vizigo. Lieri neduka nyini. Hali ima. Mkazi koja. Wasoma chenka na chigo kulema ngukula kususuza ba chale zono na wezito. Na mkazi wangu uwe mkozi. Yangamba ngenda kusigalanga wendi sigenda kwe. Yerusa na ikatiraba. Tatuza ma nyansika kana antia. Kakati njangala nkuhuli leji mde sawa. Mbe sawa mkaka nisho kasi batia. Oma nyo msa huko ngendo kukula kwa mkazi gwe. He? Baku hitani. Mkazi gwe nera bide. Wewa no kakasa we wano. Ye wano. Sakalo ondesi mbili. Ye wano mbili ye wano. Mkwa anu wako isa mzigo. Ah. Ebizigo binali nkosa bali babita. Nyondo Glen. Neda sinyo ndo Grim. Mwako sa bizigo chi? Eh? Ah, so, na kugambe. Tumwa tunde mwatawa. Yokine bizigo ni wakoze sa. Ta, neda sivye ebino. Tata mubi na kugamba bilie bizigo babita. Mwini na kugamba. Mwini na kugamba. Tumwa bizigo ni wakoze sa mkazi kwe. Nenga na kugamba bako bizigo ni abe rusa. Mkazi mchala wange mwamu unona. Olususu mwamu unye. Neda sinyo ndo Grim. Kati wanda wakama maso pita kapasite gera. Kumatize mamu, kwa isa nyondo glim. Mbira, nenda si nyondo glim. Mbira witabani. Mbira bidebi. Mbira nyondo glim. Kwa ebisiko kwa kusa kiyari bisikochi. Mbira bidebi, babita. Mbira bidebi, ne company yoba. Takati kamboze, tuwewe yuna yuna yuna. Iso nywezi da jenzemu, kula wangaye. Owe bebe da gaya inanyiriza, nita wonsonyi. Kati baka kanyanega temu. Kati, nyondo glim asura kuchele zoso sura mchala wangi. Bulungi nyokuwa ikizigo cha nyondo gili ni peche. Ora osiba tso obulimu obu. Bla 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 bla. Osobo bigeza na da bulungi. Bulungi ne kukala ye ne muza yo kukala. Bino bya mwe binene bizige myami ocha binane bikwa. Ne nzira munga bwana lifana na. Mte yelusa kuba meramba de ne unza ne ngamba yi. Nyondo gili mu no tera kujiulira. Nyondo gili mu tera. Mchara.
nyundo buli mtero kujiulira abachi tojja mbana abategera be bakola akyode ya ngamba ntibiri nabye bikolanga nyundo green nalize nangamba bikolanga njano nya nyundo green nangamba bikolanga nyundo green mama kakati yawe musawe kati chatuma tukola mchara wanu mukoleko bulungi ande uja bino rusoro rulongo se bulungi na nyundo green mukoleko bulungi na yetogeza nokole nso yo mulaji yakola Lobo ya gade no chusamu ni kali ya kapimpo Nisa kapimpo lido Nichango kwe sakana Maganda kuya mbako skin yoku wange Edi softe Amanya yenze Nyondo Rosette Elanga mbanju ya eji ziko chineno echa Nyondo Glim Eji ziko chineno chukuya mbako kubanga ate okitalinga face yo Mbalabe wena black spots Wabina makula Chukuya mbako ato kubanga okitalinga skin yo Nevilangi na wikavlo unji nyo Techeru sawabula chukuleka kunomo skin yo Gwe na yadi chetaze Osulo kuta kunamba esimu 0524680778 Waneno mu UAE Ata gwe alia Uganda Tuina branch elinya nama Osulo kuita kunamba isimu 0775150811. Ero osulo kutugu mwela kwa kumikuru jafejenja ulo. Gabanga YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, ewo mwela TikTok, Nyondo Media, Nyondo Rose, Nyondo Glam.